Yes, Red Zone TV kwali webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo gwe atambula naffe ku mukutu gwa Red Zone TV. Njagala okutegeeza olunaku olwajjo onalebo Joel Ssennyonyi Basekezi yuno nga ye leader of opposition akulira oludda oluvuganya mu parliament oba oludda oluwabula alternative government mu parliament. Olunaku olwajjo ayina gye yakyaddeko. Amawulire gano nagakuwa bw'obanga oze otugoberera. Waliwo company, private company emanyiddwa nga Day Biopharma. Kampani eno mu biseera bya COVID-19 yategeeza nti eyagala ssente babere nga bafulumya kye bayita vaccines oba eddagala ligenda okuba nga liwonya coronavirus. Bano eno kampani bagiyita Day Biopharma is a private company. Gwali mwezi gwa kuna no gwali mwaka gwa 2022. Kampani eno baagiwa obukadde obuwumbi 10,145 billion Ghana shillings. Sente zino nga zaabaweebwa okubeera nga bagenda kufulumya vaccine oba eddagala lyali genda okuwonya oba okuweweeza COVID-19. Wabula kigambibwa nti bano tebalina yadde ekintu ekyakolebwa kye baalabako. Kakati wabaddewo proposal endala eyaleetebwa nga baagala babongere obuwumbi 578 era nga kino mu parliament kyayita oluvannyuma lw'okubeera nti ababaka aba NRM bo bawanika buwanisi mukono ate nga be bangi. Era ekya proposal eno yayita ne babongera obukadde 578. Mu bufunze kampani eno yakaweebwa obukadde 723 naye nga babawa bwaki nti bagenda kukola vaccines ez'enjawulo ng'era bwe baasuubiza nti bagenda kukola vaccine ewonya COVID-19 oba okuweweeza. Newankubadde tewali kyalabikako, tewali yadde ekintu n'ekimu ekyakolebwa. Kyokka ne wetwogerera babongedde ssente. Wabula leader of opposition onalabo Joel Ssennyonyi n'ategeeza nti bino byonna nga bigenda mu maaso muleke nsitule kabineeti yange, shadow kabineeti, kabineeti y'ababaka abali ku ludda oluvuganya b'enkulembera, tugendeko saidi z'ematugga tulambule kampani eno tulabe ddala bye bakola gy'ebiri, tulabe ddala ssente zaffe gye zigenda, baina bye bakola, baina kye bazikozesa. Joel Ssennyonyi n'asitula tiimu ye eya shadow cabinet n'abatwala mu bitundu ebyo nga bwengenda okugamba nga mmaze okuggyawo akalango kano ngenda kuwa akatambi nga Joel Ssennyonyi yennyonnyolera biki bye baazudde, biki bye baasanze na butya abantu ono baadde babba ssente ez'omiwo omusolo. Mukutu gwa Red Zone TV webali kubanga okyagoberera kanzigyewo akalango kano kamukokka nzije tweyongereyo nkuwe ensonga nga bwe zaatambudde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi weddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga biddobonkanye, naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kutankalanako, ddangu kusomere ku dduwa. Kubeda nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano nofuna omukiso gwo nawe n'osomerwa ku dduwa nankuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Yes, webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo. Mbadde nkyakugamba kampani eno emanyiddwa nga Day Biopharma esangibwa bitundu by'e Matugga mu Wakiso District gy'esangibwa kampani eno. Kigambibwa nti mu mwaka ogwa 2022 baba wa obuwumbi 1,045 obwa siringi za Uganda babere nga bamanufacturing obanga bakola vaccine egenda okuwonya oba okuweweza coronavirus newankubadde tekyakolebwa. Wabula ku ssente ezo ne bongerako obukadde obulala obuwumbi obulala 578 billion Ghana shillings. Awona ne wakola toto wa buwumbi 723 billion Ghana shillings nga ssente zino zaweebwa kampani eno emanyiddwa nga Day Biopharma Limited. Wabula Joel Ssennyonyi wamu ne tiimu ye bakutte ekkubo ne bagendayo bagezeko okulaba nga bakola kye bayita oversight. Jukira gwe gumu ku mirimu leader of opposition gy'alina okulembera mu parliament okugenda okulondoola enkola za gavumenti ssente we tuziteeka wewa. Joel Ssennyonyi bwe yadda ayogera ngenda kuwa mu katambi awo yategeezezza nti bino twabigaana mu parliament ebyokuyisa ssente zino. Twagaana kubanga kampani eno eri private. Ate okusinziira ku sources kampani eno yandibanga ne nannyini yo simu na Uganda.
obanga muna Uganda nenga ina gwe yekwekamu nti kampani eno government yigwangira Uganda yagenda yonge genzo ogula emigabo wabula mukugula emigabo teba checkinga kampani oba sente zebaziteekamu zijijamu tebakola tebafuna value wa kuvaluinga kampani eno esana gula migabo ja sente mmeka esana kola bichi kati joyo senyonyi yakutte timu ye ne babanga bagenda yo balabe dala sente zigenda ogenda abintu jebiri era joyo senyonyi bo yatuseyo yakunyiza abasajja bano n'ababuuza ebibuuzo ebyokumukumu era oluvannyuma ne bamulambuza department sezenjawulo paka bwe bamutuusizza ku kinyusi era n'avaayo najja nannyonnyola eggwanga botya bwe byabadde nga sinaba kubanga nkuwa akatambi njagala nsooke nkujjukize Joel Ssenyonyi yategeezezza nti ng'ennaku z'omwezi asatu omwaka guno ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwokuna omwaka guno ye ne banne baagaano babaawakanya ekya supplementary budget eyaleetebwa mu parliament nga baagala nga minister of finance minister y'ebyensimbi okulembera Matia Kasaija ng'eyagala sente endala obukadde 5.78 buwumbi si bukadde billions 5.78 zibeere nga zongerwa kampani eno emanyiddwa nga day biopharma nga sente zino zigattibwa ku buwumbi buli 145 era nga wano ziba zikola toto ya buwumbi 723 njagala okutegeeza gwampuliriza kankuwa ebigambo bya lead of opposition nga sinaba kubanga ngende ewala mu bigambo bya Joel Ssenyonyi ategeezezza nti mwaka ogwo mwaka gwa 2022 bano baali basuubizza okukola vaccine egenda okubanga ewonya COVID-19 newankubadde kino tekyakola era eddagala teryalabikako kakati nno bwati bwe yayogeddeko bwe yabadde annyonnyola ensonga oba engeri gy'asanzeemu ebintu bino ekyokubiri baatugamba nti gavumenti yali egula migabo mu kampuni enu nti yes kampuni eina amabanja mangi gavumenti negamba kikakati kampuni enu katugitaase obutagwa ebyayo obutatwalibwa banka n'ebirala kikakati gavumenti kegula emigabo mu kampuni enu naye mu kugula emigabo nebabuuza kakati kampuni mwagivaliwinga okutegeera nti yo yina yonna yonna awamu ya sente meka nga temunnagula migabo nibagamba tebannakola valuation nitwebuuza kakati munakola valuation mugula migabo ki eyo yali nsobi era kyodulaffe twagaana okuwagira ekiteeso ekyokujuwa sente newakubadde yesi ekiteeso kyayita kubanga numbers z'abannaffe abalala zaali nyingi naye netugamba nti ekyo kiba kikyamu olina kusooka kukola kituyita due diligence tonnagula migabo kampuni ya world sente meka emigabo emeka ogenda kugulako emigabo emeka era return on investment enaabeera etya ebyo byonna byonna tebyakolebwa kakati netugamba kale newankubadde kyayita nga tekiwakiwagidde naye sente z'omuwoomusolo zaabaweebwa 7,273 kati nga tulina okufolowinga sente ezo zikola ki exactly kyekigenda mu maaso so tuze wano ne batulambuza naye nga bwe tugambye mukulu Magoola nti tulabye ekizimbe ekizimbe kifaanana bulungi naye omuwoomusolo teyamuwa sente kuzimba jasi kizimbe ayagala kulaba eddagala eryasuubizibwa batugambye nti mu wiiki bbiri bagenda tandika okufulumya eddagala katusuubire tebibe ng'ebya covid vaccine gyebatusuubiza netavaayo naye batugambye nti chief government value yakola valuation newankubadde tebatulaze ku ripooti eyo bagambye mujagisaba attorney general ofcourse ebiseera ebisinga attorney general tumusaba ebiwandiiko naye neyebuzaabuza naki kati tumanyi oba gyeri naye tujja following up agreements kyezo wakati wa government ne kampuni eno valuation eyakolebwa eriwa era egamba nti kampuni eno egwamu obuwumbi bwa sente meka waliwo figa gye batubuulidde naye nga tetulabye ku kiwandiiko kyonna kiba kizibu okukkiriza nti kakati ekyo kyekituufu so mu kujja wano tuli mu kutuukiriza buvunaanyizibwa bwaffe nga lead of opposition ne bannange shadow cabinet bakulembeze bannange opposition kulondoola sente ya muwa musolo so kakati obuwumbi obwo 7,273 nga twagala okutegeera kyekigenda mu maaso mwami Magoola agambye nti naye bannaye sente ezo nga si nyingi nnyo ne mugambo waayo ku munnayuganda ezo sente empitirivu kyodola batuzze era nga tujja sigala nga tugoberera twagala okutegeera ebiwandiiko n'ebirala byonna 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 ku sente y'omuwoomusolo kubanga sente zino mpitirivu nga bwe tugoberera ekyalobowa hospital of course bano kyembasiimyemuku ekyenjawulo tetebakoze nga lobowa hospital tebatugalidde bwere bweru kubanga lwa hospital bo baga nti temujja kuyingira ekitegeeza nti balina ekyokukweka kakati bano bo kirungi batukkiriza okuyingira naye tubagambye newankubadde tuyingidde bingi bye tukyayagala okutegeera documents zino n'ebirala
so that to be the sure descendants of Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya neddoboozi Haji Abdul omusomi weddua. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, n'oba oli bweru wa ggwanga, emirimu gya kutankalanako. Jangu kusomere ku dduwa, kubeda nedda, edduwa z'abaawe, edduwa zisomibwa, omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira, wadde oli bweru wa ggwanga, nga toli kumpi wano. Nafuno omukiso gwo nawe n'osomerwa ku dduwa nakuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 4 5 1 5 6 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.